saba sumbo esa ze kule lya Kampala police mugira ze yabufumbo kule mizanga tonda mubulamo bwabwe saba sumba tekiza ndo kutapa nko butiride mmaka ezanyi ndo buvide ka bufubuka ogano kuwasa abacha usema wa mikitiba na Kristo na Kristo kwishamu Kristo ikitiba rusha ndamu na wakati wanga abashaje wagani ha mukazi ndamu na ngaba parla parla mbavu eno bafuna kushende ho Abyo gede kubija kuze myaka 12 mugumwe bechigo chebugonga chimanyidwa nga secret heart of Mary bugonga Kumukolo kuno saba sumba kadeke miguja abakole 5 nokulaiza obukulembeze bolo chikolo echigo Nakubira bino bufumwe mwagaza Kurale kente teno era nyakunyerera ko kuruso okufa muri nyarya patiri yebaza abakolo kirizo gatibwa kubanga si cyango Kumukolo kuno saba sumba mukwasize nyiba bakabona edabirizi dwango muri kuno kumaze wo obukadilo samwa 5 Yebwana mukuru wechi wa mirimi Father Edward Kabanda kubiriza abagoberezi ba Kristo kumunyorera ko baleme okwemala mu nebintu byense sikujja kusikubera mwebeza ekeza mwirie ni gato cha kitusa to cha sebera kakacha ndadawu atokwetereza mina Father Kabanda kugerebira bada kulebide mwo ekitabiro cha misi chukwebaza ekyo wa mirembe Mwese na baki ziba sonde di mwese nesu imuka na wakumia na Ngazagule vyo ma Vina kwezi wa mkusaba Amyoka gavana banki nkuro Dr. Mike Ating Ego Mubaka watise Dr. Mbuga Chause Asimi abduka ichifo chino Mwate kiliza ni banki nkuro genda Mkongiro kubwa gira That the Bank of Uganda will contribute 10 million shillings Yesa balizwa osodoxe Metropolitan Jeronimo Simuzi ya sebi abakiriza Okubira na mazima chibasobese Okuloko kam Abiogede kwe Christian unya Orthodox Center Ebombo digi wade wakuzoru nako Lukufosi kwa kwa Kristo Gwendo wangu singa fena badu wano Ate chicho na chikola Kwa kwa galo kumunji Ya kule videomu misa Omulabirizi w'ejjinja Silvestra Sisito Azi abantu okugendereza nga bebabuulira ebyama byabwe Mu kuba mu bisibu byonna by'oyinza okuyitamu ng'Omukristo totende waliwanga Sitaani ne bw'atutawaanya ekyenkana ki Ate Ssaabalabirizi w'eggulu Nectarius Kabuya si abakkiriza okwekwasa Yesu Ne tubbaŋŋana ne tuyombagana amaaso ag'omwoyo gayagala tukole ki Tuzibuke Ate Father Bosa alambu de kubukulu Obwe chifom Tebanja wani Empeo za wani neziba fuu wako Tebanda yoke ichimu Tebanja wano Wame na wawa sanje na wawa kazi Awako lechine nyo Fokwela nga wetuli